Kakati singa, atuko kweba, kagenda kweba kawa. Walua agenda kusula. Agami taze kusula, tagenda kusula, uli adayo. Taze kusula agenda. Aya yoko miyoku nswazi, yenko miyoku kolimiri. Ojia kuzungane nsieno, jambo kwa ojie kiriri. Obabi ya kunsiba, eyo sina mbuzibu, sina chizibu chonawo, ndi mugumu. Obuzibuguli kuyo yeka, zenange neuni. Omuntu asobola okuva mu maka gali gonna n'ajjayingira mu maka gano akayumba akatinigwe kati neeka kubikulirako bwe nti oyinza okulaba ebiku ebiriyo. Meeting yenu nze najise. Nenga siri musanyufu nakamu. Era obusungu bwennina nkakasanga enjogera yange. Entunula yange n'endabika. Mukirabirawo. Era nze buli omundu ozira okulaba. Nina ebibuuzo bina. Era buli kye munziramu mu butuufu bwakyo nga bwe nsuubira nga ngenda kukiddako. Ekisooka. Nzaani wano. Ekyokubiri nina buyinza ki? Ekirala mbukozesa ddi? Kiki kye bungasa? Era n'ekisembayo ddi lwe bukola? Muzeeyi nyanukula. Gwe kitaffe akulira oluggya mu Lwasserunkuuma. Eka weri butambala. Echo kubiri. Wo sarango. Kye kigendo kolwa muno. Yina ddala ng'ensonga ya nono. Echo kusatu. Tiri kiteke dwe kolwa mu luggya luno. Nga tukitekedde, tukitekeddeko. Yina ddala nga luwafudde. Era gw'otubuulira. Wakuziika ddi? Era wakuziika ssaawa mmeka? Tugenda muziika wa era tugenda muliraanyaani. Ekisembayo. Gwakubiriza meeting eziri mu luggya luno. Bye bifundiko ebyo bisatu. Nzasumika wano, si kyo. Nzasoma ebiraamo. N'ebirango. Kati nnyina bye njagala bikyukirewo ate mbagirawo. Bobanga bosezeewo. Ani agaanye? Bosa. Obusikambo mugyeko. Ha! Kyekyo kituufu. In fact, na wabudua. Ndi, yali cha ina na kusikira, siye ya sikira kari yesubura. Wabura ya mudira mubigere. Tojina wuyeza, bumu jako. Wabura wuyeza wolina, bumu teka. Sikuwa teke doku mujako, chitegero kufano lwarelo. Kati notunuli la dada. Etaka tulina eka chinana. Chokaze tukoze sako. Ziringa eka abiri bubiri. Eke zisigaddewo zikolaki. Lwaki tetuzitunda ne tubako kye twekolera. Aganyawo tekijja kusoboka. Teri kutunda oyo yennyini yajja najja nga nzungirako mbwagamba tutunde n'engamba ne mugaana era tekisoboka tekijja kusoboka. Mpozi nga siri senga wa luggya luno senga nalumu okujjako mu nzite naye nga temunzise ngenda kulwanirira ettaka lyendiga. Kakana. Tofali. Aina vya kaka.
Bashibanga bwichi. Okuva no rwalero. Ebifundi kwa byamwe bisatu. Nge yambundi. Ndibadiza. Echa jajjamwe. Seru nkuma nchiba wadde. Jajjamwe ali chiguli. Jambo chimanja. Toba wachimbuza. Echirunji nebibugo bugo. Enkuyege sabi ya dabya senza ne mesi. Leka kuogeranga musiru seru. Kamero musiru. Atategera. Kali. Guto manyibu yinze kwa bifundi kwa bisatu byolina. Katika siri wali. Yeah, you called me. What was the matter? Ne Richard. Wanje. Omchala gwantu alako mumanyi bulungi. Yeah, of course mumanyi bulungi. Ate nali kutte ku mtu gwe simanyi bulungi. Ochikaka so mchala yo mumanyi bulungi. Omchala mumanyi bulungi. Kuba okumanya mumanyi. Ochichala kitemu, chisi, chirogo, buli buli muzego na guno mubi. Richard. Wabimanyo te byo byonna. Ebyo byonna bine yabinegambira. Nangamba murogo, musi, mutemu, ekisinga obunene ekintu kye yali akoze mpuli anga chindwaza. Stupid. Richard, gwe, eh? Olimo kumagezi. You're such a devil. Ah, otegera bulungi. Odino cha nontwale wo mukazi. Gomanyi de dalanti mulogo. Simanya musi. Gwe Richard, you don't love me. Do you I really love me? Yeah, I love you. You don't, because you're such a devil. For I'm real not seeing a man like you. Eh? Odino cha nontwale wo mukazi. Gomanyi de dalanti mutemu. Ono nyokunzi tira manyi. Na memi yaka jangeji gendo. Baby, I told you. I told you at first. Na kugambira wo. Tolina magezi. Richard, tolina magezi. I'm sorry. Kale Richard, icha kwe I'm sorry. Si sobola kwela bila with all my life. Na kugambira. Mbande manyitu wa jango manyicho ugenda. Bosa. Chitao sendi yeso mikuja kwe bifundi kwa. No kutunde taka. Na yefe tuwa mganyi. Nawe togeza no mukiriza. Togeza no kulachi. No mukiriza. Kati yebu ya loza nti afunyo bufundi kwa. Na manyanti afunyo mulimu. Nga loza nti buligu agendo kusumika. Anamu wanga yuseni. Soba gaba bifibi ya nyama. Biingula. Na miumbo jammeri. Ita tasendi ya wansonga chinzi jisako usika. So chogele kwa. Taina ansonga jawa. Wadeneji. Bosa. Ndisenga ulua kubandi mkazi. Na yo mutima munda. Musajja. Ngenda kulwanirira kikacha fechendiga netakali ya ferino tewali agenda kulitunda okufa n'obutanyagwa kajita za sendi obuzibwa bujja wasa edwachi asara okukitunda ekibanja yes siruwaza lwakuba tayagala kukola awoza etaka dene tetulina kye tulikolerako lirye ye yaligula obabbo abaligula bali basiru okugula dene. Lwaki yeti yagule tonerirye? Musajja mukuru, omulugube gwe mulugube, ettaka lya mufukire ettaka, buli kimuttaka, buli kimuttaka, taina byakola, na yenzo okufa n'obutanyagwa. Mpozi nga siri wandiga. I'm sorry. Okay. Please, Anne. I'm sorry. Okay. I'm sorry. Please. I'm sorry. Ndeka. I'm sorry. I'm sorry. Okay. I'm sorry. Kusonyi wae. Bilio na bine yivade uja kusonyi wae. So, kachichamba dente isae. Mpano mba dente sabanzi. Wanka mveo. Sijia kusobola bintu ebyo. Uchitegela. So, kati ya uchengendo kukola. Mpangise nyumba ya fe. Jetuva tubeira. Richard. Mbufuza ya gala kumpasa. Of course. Nja gala kukuwasa. Sure. Sina tu safubira. Ah. Of all people, Richard, ina fubira go. Yeah? Wali ingaba? You're more than four. Atende mba tu sizo fubira. Richard, siso bala fubira go. Na, sina che nkwa gala kwa chamani. Na yon kwa se chisa. Katibuwe nkwa gale koji. Lawe chibuto. Yeah? Musa jawawa ina hips. Yeah? When not amplo wiguloli ne bina. Kati zoe nata blanga na awe, ani anabela ngomu kazi, ani anabela ngomu sedi. Toli na sedi, uwe nawe noko labo, kozi mobili na yete muli waka. Ya? Yeah? Ona zijau. Kubange chisoka, obuzi kwa mwina wali ya wamwe omkaza abu wakala. Ya? Yeah? Kati ona ansuzawa. Nele kelanze, chabo guto. Sigenda kukiriza, tagenda kutunda taka. Nita senga naluma.
ogubanja anga gunene ogubanja kugenda pake iri iri wansi ene chikirire iri na chikende iri abantu bonano kwetere na batunze kituyamba ki kwanga kitutwina na neighbor subaina abantu bonabali wadala ninge nebuntu na maso tegakoma buli wamu otu na baso tegakoma ensiko lebira ngisiko tuchitunde tufunemo kukusende ozibe kuna chizituyamba abafuna capital bafune capital abakora bakore ki okusinto no kubanja ngati kune chikutugasa tutunde ko tugabane ku sente soke de motima mubi bosa buli joto tegera nchitegedde kali ensubula ya tutomeza mbaddenga manyindi na muntu ategera buli joli musirusiru toyina magezi tocha alina musika nze senga na rumunze njogedde to ekifundi kwa bakikujjeko atete wali kutunda taka asiri wala bulijjo to ina magezi mtu omu awutunulalinge chiududu nali manyi nti banange nze ndina muntu ategeera but it's too late ndabye nnyo kati gwe sebo laba bino nkuwalana okuva n'olwali enjagalo kitegeere ate ndi ku side kuwalana sicha kuagalira dala era mu rujamuno todangamo okwesunga tize ndi sengawo owaye gubaze omuyembe gubaze na yabana bajiganya oluyiganya era senga sali musajja ni senga bajibaze yowaye kansubire ndi shendoza sibe kiri emiyembe gino bejabalanga jaranga nganjala na yate kati nemiyembe jafuka mmere emiyembe jafuka mmere na yene mbone eno Chino, je suis goulé de canaux. T'es sûr que tu nous as dit, mais tu as dit, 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 tu Olwa sekadde ebwe. Ni wa man. Eh? Oli wa man. Senjo kula. Senjo. Eseo. Eh, obira jo yana mukulu munnange. Senjo kula. Kakati. Mukulu munnange. Mbaze chiwandi ku kino. Nganku sabu nyambe. Chituke mbuga. Bekina bakisose. Woluwe byasoba. Sera bitereere. Bene babanga kirabye ko. Gwe byasoba. Obitegedde otya? Mu lujjalu lulwenvaamu olwaki guli. Eka weli utabara. Abanda watu wafanyonga bato. Nituko kubasikisa. Nga teba tegedevi abu wangwa. Teba manyi nono. Waluona ahine bifundi kwe bisatu. Kaka avurungu labiri. Kaka nuka ya rapi mchichichi na chituliko. Mbadensa bonyambi. Temuamu teka teka. Nkugambye atuka n'okutuka ebifundikwa byasanga byayogera muli n'olowooza nti tateeko oba tateekeddwa kuba nti oyo nze mbadde nsaba bateekeddwa okuteekako omuntu ategeera kyateekeddwa okukola naye okubadde nga muto bateekako omuntu oyo ategeera ng'ategeera ennono Niyinga ina amagezi kimba densa mukama wange. Ensonga yo ntufu. Era njagadde. Era bwe natuze kiwandiko kino ewabeene. Ajja kusiima. Kubanga abaana b'omulembe guno. Boononye obuwangwa, boononye nono. Bavuluga bivuga bakola buli omu akola kyayagala. Webali nyesi webali eddala ojja kubonya. Nayenga tetunnagenda. Omwana oyo nsobola omulabako. Tuyinza okwogerako naye n'akyusa. Tekirina buzibu. Tewali buzibu. Tulabe oba asobola okukyuka. Tusobola omulaba. Asobola okukyusa. Kale kandekeko ekizibaawo. Tugende. Obudde gw'oli ludda.
Mbako manju wani. E manju vayo ugeenda vikongo. Kati mzio kubele manju shivina. E kuko ziri wano tezina kufuna mele, tezina kufuna mazi. E kuko naziwa da mazi. Mpozi mzio ya gala kuyomba vuyomu. Ata kuyomba mchomo. Zina kwa nasiri zange nezi kuwa. Uteke mkuko. Niyo zileka unizivi nezifenjala. Neze mzio ina ujianu nsobele. E mkuko wazimpa. Numpa kapito. Nebuli kasera ebwentambula ko nenyenderyo yagala kumfugiriza olinga atamba nzira kazife ya kati ngenda olino kufumba echeguru genda olino geye sunsa otekeko ne oteka mu omunyo eguru afumbye mbere yakonye ngenda mu luchiko lwabataka genda ga nebuli yakubuza mugambe nditaliwo ali mu luchiko naye fumbe mbere neko kuzongera amazi tezinna kuta. Na hiyo nkuko nziwa mazi. Boya gala kuyomba buyombi mpozi. Nino usungu bunji. Era simanja kora. Nzendalisi sana kuwa mkazi. Kuwa chitu sala kwa binji nyo. Na hitu geza ako. Noko la choso bola. Kuwa sibulema. Sengo gambi echi. Ategwe nabusa. Tetuli na chitu tamani. Kuye wakole na chitao. Go wali joku msikira. Senga. Ate wobango yogera. Toku atangano yogera kwa kakasajja kakali esubula. Kakali nkwe. Kuba sikagali ya dalakantama. Nyumi ambazi ndana ito todangamu kogiraku. Iye mwana angina bosa. To yogera kumogenzi wotyo. Mwleke bambia umule mirembe muntana ye. Ate choche nagana. Teri bi agenda kumula mirembe. Nga nakwata sente zangenezi kateka. Nekata sobala deno kumpandika kumchiramu. Yadeno kufune watu wanjogera konti oba ndi mwana we kati ani tata wange tegeza siri mwana we atenga ruachi ati kati ani kitange na bosa atabyo bilala kati laba bosono ye yatulimba limba bosa natulaga anti aina amageza ategera ochulira bosa talina magezi bosa chiwontonono techitegera techirina magezi chiri au chiwongole. Wabula fetu watu mera. Kati no yogede chikuruma. Na yoro nze ya kwata nende kwa mulimu gwangebweru. Nenzi janji anjabe chitange. Nganaga kazi genyini geyari ya wasa gamuleka wo. Nefuba nyonga wensobola. Ndabenga, nekola. Ndabenga bulichemansa manchibawa. Nekwata anga basa buliwe yanku bidange. Simu nansaba sente nenzi muwa. Negu basa nekwata negunegana. Nze bosa yansobeda. Bosa bulirwansanga ntokota. Tamanyi. Bosa buli sawa abera nkwana buli wasanga nkwana naye banange leka nange njogereko obadde muogeranga asirisa eyo nsobi ya mwe sirika oli wawano oli wa mulujjano oli washa chandiga olugambo lukujude kino nyo kutuzunza kuchalo kuno eh situka watambulanga sindaba kujja anya kuyiso je wano zunga lya kuchalo nochi tunuli na matamba alaba gasika agatete icho na chiringe chikuche dalu. Agatambala gachiringe chabalazo. Nayo gukaze ogogwe kaza. Kulibanga dele. Mumuda chiyawo. Mumuda zisikira bina chira. Cho techiri na che chisirikira cho chemula bakuchira. Nayo mwalo yategera. Muwala mukazi. Nache chikaze chikuru cholaba. Kati embozi jabuki dania badamu tadde. We chityo. Nzimu kusoka nali manyi tugulinako no Luganda. Banange sategedde nzenzo wedda chiyawo. Banange chiri chiri pira. Kati chivuddewa. Ukuta niko kuingida mumbozi za tamani. Ate bananga ya galumula bati wali. Ati. Kati nebu za nsa nobeda sinagula. Mwemba demu wa gula jenda. Ugambe, ugambe, ulo chilinda. Bwechiku sanga. Okula chini. Tuli la mudala. Chizia chisoma na chitula. Mungu wala jina. Chetaga miku. Era atuula ku lukiiko lw'abataka. Kati mu bufunze emmengo takonkona.
Amina. Ne kamara byonna. Amina nyo. Mujewa. Ngamba nonyereze banga. Katonda amaze nakuleta. Nonyereza wa mukuru. Nzagora ba wano. Bano banyamba za gabugo. Ne bayita ebifundi kwa bisatu. Olide. Era ne bandaga. Nti nze kamara byonna wano. Anti era gwosalawo buli kimu. Wano si bwe kiri. Era tebiri yebyo.